Yesoke yesoke yatugenda maaso ate nete yessaawa y'okutandika. Saagala bakunyumiriza bunyumiriza entandikwa firimu egenda maaso action packed nete nga bulijjo. Tuli mu Jiangjang. Jiangjiangang gye tuli. Kale nno mu budde obw'ekiro tulengera waliwo okwebigika. Bambi mugole tukaaba. Batwala mugole naye omugole akaaba. Munnange bw'okaabira masekati g'ekiro okanga omwoyo. Naye akaaba nnyo naye alimba. Amaziga agamu ag'abakyala gabaamu obulimba. Kati ye lwaki nninda? Munnange ow'ekitiibwa asuubirwa batutuuka mu budde tetwagala mbagajjira. Kati ate alinda era yenze nannyini. Oba kati oba alinda. Kumbe baleeta mugole naye awasa. Talina bugumiikiriza. Okaaba okaaba okaabira ki? Sooka oleke tulabe. Olemesa. Olemesa ki? Kati mbu tugambe ki? Yakagunda kakazi katu kakyala katuka kano kabadde kakawasiza tekaneetuuka. Abakazi b'ennaku zino abasajja nabo tebakyalina bugumiikiriza. Kakazi katu bakatutte baneetokola kikola kya kisiraani. Toyinza genda na mukyala obufumbo tebunnaba. Ne wabaawo ekikuba. Ne wabaawo ekikuba bano ba magistrate. Mutabani wa Lord Magistrate. Sooka olindeko kiki ekyo? Mpulira ng'obuwundo nti andabye ng'amayuba. Ago si buwundo obwo. Kumbe bannange omwana omuwala. Tovaayo. Olwo tugambe oyagala kudduka. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso njagala weetegereze. Tunuulira. Bwesirikako tuwulire ekituufu ekikubye. Owulira bwe kyongedde. Kyongedde neera. Olaba weekiri awo. Si weekiri awo. Kavuma gendayo. Gwe bw'osookayo obutuka. Ani akulira gasiya? Kavuma baatwalayo wampaka. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso weetegereze. Tuli mu bufunze. Bannange owedda Wakayima yatukanga. Wakayima. Wakayima wakamyu bumyu. Obadde otuyanira ki? Kumbe aludda yeewali ekituufu obadde ekikuba. Eddoboozi obadde ne bawulira si lya Wakayima. Ekituufu ekiriyo kiikino. Mpulira bagamba olugero lwa Wakayima lutambula nnyo ne wango. Ono si wango. Kyekyo. Kiki kino? Kiki yangu. Yangu nkikulage. Wuuyo Tiger. Tiger. Bakabaka b'ettale buli w'olaba Tiger tatera kunyumya mbozi ebayita amanyi okuyuzaayuza babadde n'okusamba amanyi tasamba asambuliya. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso era ogenda okwetegereza ab'emisinde ne batandika ku misinde gya Tiger embalasi ebanga eyavula ne bamuyoola bamuyodde abaana kwimbiya. Kati omugole ali munda ani anemesa abadde atandise emize egy'abaseduvutto. Akakazi yakakubye ku ekazirika. Mwagala kufa? Mwagala kufa? Okubuuza ekibuuzo si wabi naye obuuzizza ani? Owulira eddoboozi. Musajja mukulu ali myaka 40 bw'akojewa mu mpale kiba kiswalo. Ekyalo kimwogerako kitya naye toyinza kulaba ekyo n'otakojowa. Wana taata wange abadde ki? Amuyoolerawo. Ne gwe baali bakanze nakkirire manga wuunazza engulu. Ekigaali ogenda okulira okuyuuya kuba kuli kubadde si kuyuuya naye okuyuza omuntu omukulu okukaaba ng'afiiriddwa. Olumu enduulu ziba z'amasanyu naye waliwo ebeebanja okutaasa. Eno enduulu ebadde ebanja kutaasa. Omuwala kyajja alabye enduulu ebadde ekuba ebweru kibadde kiraba obusungu. Yagenda bugwanjuba nadda buvanjuba namugamba awugeeko nze naabaga mu nkwale agomu kyekinteze butandise okukya. Kumbe gy'atagalira ekyabadde wano ekiro kya jjo musajja mukulu gy'atagalira. Efirimu egenda maaso nagambe nate nga buli gyemize nkuweereza. Ogenda okwetegereza obujeri yarengera obujeri hati yaraba obujeri. Ekibuuzo ali ku kimu n'enkyo hati n'enkyo. Yasenvura ebijeri hati yaja mu maisho. Akunda okureeba. Yareeba. Yakunda okureba. Yareba. Hati yareba. Owedde. Tiger Hunter. Ye filimu etandika egenda maaso sagala bakunyumiza onyweza natenga bulijjo. Nagambye eminze nkwereza. Era nga tolina kulikadi osoba ku mulundi guno etandikwa filimu egenda maaso. Sebo w'ekitiibwa Tiger yatusazeeko. Abatutte olugambo balinga abali ku kibonerezo. Oyo yaliiriddwa yadde mwana wa mukulu Lord Majesty. Mpiira bali mu kwegayirira ekyabaddewo. Ekyali ntandikwa firimu omwana w'omukulu yalugendeddemu mbu Tiger yamulidde. Gwe leeta omupiira ogwo sigenda mu nkuba leka gwe nze mba ntwala ekitiibwa okuweereza omukulu oba okutta ekitiibwa oyinza okulowoolezebwako mu kusonyiibwa. Bagiyita Tiger Hunter gye tulengera. Obwedda balindidde ebweru wa Paris. Gwe woyogera ovaamu ki ekyo? Okukolera awamu kyandibadde kikulu obwegatta agali ewamu ge galuma ennyama. Mukama wange ssebo nkwebaza. Agali awamu ge galuma ennyama. Naye ate waliwo ekitwala agali awamu. Bamwegayirira omukulu afune okusaasira gye bali. Tugenda maaso. Lau Chen yewaddeyo. Lau Chen bonna bagenda maaso bewaddeyo. Kakati bwe tuvaako eyo waliwo alina kye bayita golden scroll. Era buli wagitunula weegendereze tulina okukatuusa bakatwala bavaawo era baddawa wa gye bakatwala baabano. Totandika bya kisiru brother. Sisobola kudduka wankulaba ofunye emitaafu tofunamu ekirowoozo ekirala neerayira twatumiddwa. Omulimu guno gusobola okuleka ni gubawangulira emitwalo pesos ezisoba mu mutwalo mulamba. Bagenda budde busembedde okuziba. Mpulira bagamba mu Yangju mbuno waliyo ka gate in. Ate no waliwo bakeberera abayita ku kkubo wano nti kiki nti masirikale. Ono agambye obudde buwungerera bandisuzeeko mu kifo awasulwa abatambuza ekiro. Ate abatambuza ekiro mubatera obbawaayo ebyana bisegu. Kaakati kano kali mu Basudiya kabagamba nze bano mbamanyi. Aba checkpoint leetayo ky'oleeta tubaweeyo batwala sirivu oba oyiro. Ne kabakulembera. Kabazanyirewo kuba enguzi yava dda. Leeta ndabe. Kino kye mumpadde kyenkanankana n'obbaleka okuyita. Ndaba kiwewuka nnyo okusinga obbagira kale mugende. Ne babakkiriza. Ba gavumenti mbu. Mugire mugire bakugenda mubenga mukole ki mugende. Teri buzibu you can go. Owulidde. Why Song Dynasty era abantu baayo si babi. Tuba tuli awo nga bakaguyitawo. Geeti bagiggala ne batta buli omu. Eyabasudiyiza nti basobola obbaleka ne bamusasula. Mutuwaddeko akatono mututoolerako biki bye musasulira okuyitawo. Kumbe bano tebaali basirikale baali ba bandits babbi ate batemu. Ono yalengedde ng'abasirikale kyova ensi ezimu zirwanyisa ddala okwambala ng'omusirikale si kirungi okwo kuba kumenya mateeka. Yagamba tulina okukuuma ekituweereddwa. Bakuumayo obutikitiki butono kye bakuuma ne kibalema. Laba bagudde ku mikuufu eza zaabu tugaggawadde. N'amugamba njagala onoonye golden tube kyenkulu. Kakati baali bafunyeeko amawulire nti bano beetisse golden tube ey'omugaso ennyo. Era ya bbeeyi etundibwa buwanana. Jjukira ne bano abalina ogitwala tunalidde boogera ku ssente ze balina obbasasula. Ono agenda okukyuka okuyita muganda we. Jangu. Balina enkwagulo nga za byuma. Kwagula nnyo. Kirabike nga Tiger yabayuzizza batemu. Naye baagala oyo n'anoonyereza kutemula kuno kirabike nga Tiger ye yayuzizza. Bamuyuza biwoowolo nkizi bibumba butaago bayuwa kabuyi. Omuntu gwe batuuka okuyuza batyo nga takyasobola kwenyenya omanya obulumi bumutuuse wala. Buli wamu tunoonyeza naye tetulaba. Babbi bazze bambadde ng'abaga gavumenti, kumbe ba bandits. Waliwo enjawulo wakati wa ba bandits ne baki ne ba pirates. Bano ba bandits. Ono yakaaba omulango ogukungula ali mu kusera bano ababatuusizzaako obuvune. Leeta ogaana ogaana oyagala gaana era embwa ebambwa. Omuzimu gugwa, omuzimu, omuzimu nfudde. Eyalidde enguzi, enguzi emukayiridde. Eyo simbalasi. Muzimu, muzimu gweguze, muzimu nze nguviiridde. Muzimu ki? Lwaki muzimu gugwo? Wachana mambo iyo, wachana yetuone yeye. Muzimu ki ogwo? Muzimu kebera yo laba muzimu gwegwebaka wagwe. Muzimu gusituse. Omuzimu guyina endeku, omuzimu mutamiivu, muzimu ki guno? Ne basindika Bontana. Bontana najja. Bontana teyalutonda. Bontana ku ttaka. Kibiriga ekikwawulizo sako bayingidde ne babafulumya abatake. Laba omutamiivu muzimu yamuyisa omuzimu teyalimbye ebikolwa bye bya muzimu. Supidi gyalina ya mpewo musimu muzimu. Babadde babbi babafudde gasiya mwerere. Haraka haraka what muzimu kuluba kiswa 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 kiswa. Super deadly kicks. Tiger Hunter amekwenda wapi? Kama umetafuta hii wacha mama umuona yeye. Amekwenda wapi? Uona hiyo. Ukapo. Kulika babi. Mubi. Kulika babi mubi. Naye gwe gwani. Jakoma okunywamu n'okutabuka. N'agenda maaso n'alaga nti ye yali mubi, jjajja we yamugamba anywe nnyo omwenge. Naye era n'ekibi kirina we kigasa omulundi ogumu. Kati munywi wadde okunywa kibi, naye yagamba n'ekibi omulundi ogumu kati ate mwajja ekimuwa amaanyi omusajja endeku twejja tukuba otyo nga ndeku yetukubya. Omwenge tugusaze. Olaba ne mukulu wange yekka yannemesa okunywa. Kati gwe atali mukulu wange weeyita ki? Weeyita ki? Kebase wanje Matao ntoddamu okumpita erinnya lyange. Oli yayita munne erinnya lye alyeganye mu miwunyo yegaana erinnya lyo yamugaddamu olimpita ondange gasiyanya nakugoba mu kika. Munywi ababanda badduka emisinde. Omwenge mulungi, akengeko kalungi. Ogenda okweregereza ababadde nannyini byo bambi bababbye buli kimu. Yaddamu essuubi. Namunange webale kuntaasaawo, tutaasizza. Nze ani agenda kutaasa ggwe? Gwe gwe batunzetunze batyo olwo otaasiddwa. Aba yakakyogera n'akulula akapiisi k'ekibumba. N'agamba wadde mpulira obulamu bumpeddeko nennyamba otwale eri Sanyang Tavern Golden Scroll eno. N'amugaa tulina ebyomuwendo omwo gold, zaabu n'ebisigadde biba bibyo bw'otwala kano ewa Sanyang Tavern. Ate ebirala nze ani agenjagala ebyobugagga? Nze ndi munywi wa mwenge. N'amugaa tukulaba ng'omuzira n'omwenge gubadde gwaffe, naye era twala mungi gw'oyagala. N'aganga bulijjo sitera kunywera bwereere. Engeri gye nywedde ebita ebiwerako nze nange ŋŋenda kukulabika nkuyamba nkutwalire ekyo ky'ogambye. Ogambye nkitwale wa Sanyang Tavern. Kale akitwala mu Sanyang Tavern. Njagala olabe young brother bwe babadde bakola deliverance eno, babadde bakola delivery. Ate omugenzi omwagaza ki? 这10坛美酒，3坛给你送信，7坛借给阴间鬼差，好送你们兄弟上路。 Kale nno kino kyakoze ono ye musajja atunaasula akaba omwenge gwagututte ye kyalabamu ekyomugaso ebyomuwendo byonna mbwagenda bitwala bisavinge wa Ssenkaaba. Kalombolombo ak'okuyirako abaafa okusooka era okusinkana mu bulamu obulijja oluvannyuma bw'obulamu obw'ensi tewali alikyebeera. Zaabu talina kyamwagaza, amakulu gokka mu nsi eno walagi amufunye. Kati tuddako eno ononye eki wawe wawe ye bannange naziza gwaki. Tayiga eri kayuza bantu, kumbe tayiga eno waliwo agiwa ebiragiro nga waliwo empapula eziriko amannya n'ebifaananyi by'abo abalina okuyigibwa. Kati ebiseera ebisinga olaba kizibu bajjira ku kitundu naye nga waliwo akipika okukola ebyo byekikola. Ebeera mu mpuku esomba n'eyuza eri ku wooda zaani. Kati efuluma ne tuddako eno. 小大官人，小大官人饶命啊！小大官人，你饶了我吧，我把东西再给你。 Tukwegayiridde banneekisa kyawo bambi. Ani okisa wanje? Kati kumba ababbi ba bandits bano be bakama baabwe. Bakama baabwe tebaagala ggulire ligaze. Naga atadde tumaze. Mwatugambye muyina pulaani nyangu ekuma pulaani nyangu tekoze. Ono n'ajjayo ekiso n'ayuza akasaale kabadde kamu ne kavaamu bubiri bukutaani. Waliwo omutamiivu yasse bannaffe bonna we yasaabala ne mudduka. Bw'oba ne boosi omukambwe ng'ono bw'osimatuka okufa eyo gy'aba akutumye kakasa nti oddukira ddala. Ogambye mutamiivu naye muzibu nnyo era wano tewali akola ki. Abadde ayagala kyogera mbu wano teri amusobola. Naffe ekyo kibadde ku bikukujja olina fa toyinza kugamba nti waliwo atusobola abeewo omulala akiddamu wabeewo akiddamu. Be bagagga bagaggawalidde ku munyago. Kadi ono mpulira baga bamuyita Wusong. N'agamba naye abalala bano yadde babbibwa babadde nga balina message gye batwala mu ba Black Dragon. Era kirabika ono yasigadde omutamiivu ye yaweereddwa okutumwa. Waliwo eyabadde alaaja n'atwalibwa mu kujjanjabwa. Okumanya omusajja oli mukambwe yamulinze n'afa naye sirina budde butaana naawe. Kye nnyinza okuyamba fa mangu nze nkuziikeko nve wano. Yeebaza bamusaasidde. Bamusumulula. Omukulu waabwe bw'ekitiibwa baali tebamanyi nti ono ye mutemu omukinjaaji Yerushu. Nindi Yerushu. Kati Yerushu baali tebamanyi nti ye mulangira. Era bulijjo bamanyi linnya lya Shaawo. Zyawo ye mutemu oyo. Tokola nsobi buli wokola ensobi ng'akutumye suubira alizaati z'abafu. Oyagala kudduka. Toyinza butakekembuka ng'ekituuse kwoli kitiika. Abadde ayagala kuyuza kama onataka kimbia hapana kimbia we kuja hapo mbabala mbaba mimayi. Omutemu aseka nga gwazaako okutta ali mu kutya biba byagala ya the sadists baagala kulaba yefukidde fukidde. Kati wetuve waliwo yakanyuga akayinja. Ani akanyuze? Akantu kano omanye amasimu gedda ag'omukwano. Abooluganda ababiri ekawumba tebannatuuka. Ola avunaanyizibwa bwo gwa olina okukuuma wano wonna. Otuswazizza nnyo otuba kutuyisaamu lugaayu. Ono y'alina okukuuma tavani. Tavani eno ebigendererwa byayo si byakutundira oba sedu n'abo abavudde ewala n'ebuule okujja okusulawo. Ebisulo bino ebisulwamu bisasulwa buli lunaku, naye oli ayinza okuzimba ekisulo kye ng'alina ebigendererwa. Kakati waliwo akanyiza akayinja abadde apasingawo ne information eri mwana muwala muga nti bonna buvunaanyizibwa bwo bino byonna okuba ne bireme kuba kutuyisaamu lugaayu. Insubordination. Kakati munnange tugenda okudda eno ovanga ku kitundu ky'oyingira ng'abantu bennyini ku kyalo balinga omuziina, balinga emiziina kwegamba. Omanye ebyo ebiziinaziina nga muntu. Odduka ayagala kufa nga tosasudde musolo, wali n'okufa nga tosasudde musolo musango. Tawuni ki omutamivu guweddemu. Ate yanywedde omwenge guno akole delivery. Baneetunda engatto, engatto za byayi. Guzukuka. Twagambye okole ku ky'omusolo. Bannange ssebo kati engatto ze ntunda olusanvu ate oyagalako 605. Otunda engatto ya 7 omusolo 605. Weeyogera gasiya ssebo. Kikigwane genda eri. Awulidde batunda engatto eyiye yabisse. Wayi noonya ekifo kye bayita Sanyang Tavern. Totubuuza. Wano ayogera yafa. Wano teboogera mazima. Kumba akaana kano kamusiima bataasizza omuyaayi. Naye engatto baamuwa za bwerere naye munaayi. Ne zino zaalimu ne zakyusa byonna bizibu. Ne kamusongera. Tayambadde engatto z'ebyayi. Engatto z'ebyayi n'enjulu ze yagenda nazo bagiyita Tiger Hunter. Kati agenda otuuka erudda eno we bayita mu Sanyang Tavern. Byokunywa gyebiri ate mukwano gwa mwenge nnyo. Waayo ekita kyameka osooka kuloza. Wabaawo eri abasajja baleeta gwe ebyokuteera bikoze biba byagaana abaana ob'obuwala babaawo. Aluddewo sasula. Ate abadde ayagala ebintu ebyoku baddaage. Abasajja eri basimba layini ky'oba olaba obwenzi bwava dda. Gula emu otwala 5 za bwereere enki. Ono yalowooza ndowooza bita najja alengedde batunda ettogeredde nonywerako ewiiki. Kaakati ayina golden pipe eri. Ogenda okwetegereza waliwo abagirabye. Eyo si ya golden pipe. Omusajja ono ayingira ata Sanyang. Oba waliwo ababadde bateeze ng'abaagala amawulire. Ogenda otuuka kaakati mu Sanyang Tavern waliyo omwana ow'obuwala ye kennyini Sanyang. Mwana muwala yabalagala kwokomya amaaso. Omanye okulungiwa n'obaalaala kirala. Waliwo alungiwa n'abaalaala naye abaawo alungiwa n'atungununa, naye yalungiwa n'abalagala aba wambala nnyo mu baana ab'obuwala. Era abatuuze baagala nnyo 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 okulabika ne babasaavinga naddala omuwala ono nga yagulese. Wayi Bannange weeyongera ebyokunywa siyinza butanywa nga gwaleese. Wayi Sanyang, uŋŋamba ki? Oyagala kiki? Oyagala nnyama nkalirire ey'omukalo oba ensuulemu emboga? Akkiriza bukkiriza. Mwana muwala ng'ayogera tebaba na no. Ku mmeeza waabaayo aweerereza n'abalala abali eri bavaayo bajje bawulire ebbu bali bakwata mu bwa kasitoma. Mukatange naawe 陪哥几个一块玩骰子呗。玩就玩，赢了买我3坛好酒啊！哎呀！ Owulira omukazi ono njagala bazannya bwe mbawangula mungulira ejiyaga 2. Otunulira ki? Bano atunulira ndeku. Woma amalengera Katonda yabumba kumbe akunukkiriza ala kulaba nnywanto ate bwe kaba kazannya ne kateeka eri empaali kabakuba amakene egye bayita fawusi. Nywa bonywa maama nyweza ffe wowe. Yasaba ejjaga 3. N'asooka anywa ng'asazeeko empaali atadde eri kume bwe baagala okulaba. Kati n'oli agutunda mu kawunta naye maama Katonda naye ebintu byonna n'obiwa muntu omu omuntu n'asalawo alungiwe. Yatunula obulungi yalina kasimayiro talina nakaboole. Temuli kaboole mukazi anyirira laba namukadde naawe yabivaako gwe tumanye yatuuka wookoma. Gwe wantuusaawo nsiruwaliraako tatemya. Muzeeyi Suuna bannange takyeka. Wangi? Ono muzibe. Watubadde tutidde nga tumanyi ne Suuna waliwo wala tayala kulekera wala Suuna mulabi. Mwana mulaba kyongera ogenda okwetegereza waliwo ayingidde. Ono mupya ate si be bano abamu wanjawulo. Kati omwali eruwuzamu n'amutunuulira. Kumbe n'ono omupya azze. Habayi. Ono muzira ayogera bulungi. Kumbe ono amaddu gabadde ku ndeku. Omwenge gwa wano ogwa ddala muwemba tebaseera. Sanya n'oyo muzibe nga ye takutunuulidde bakwatibwako omukazi ono ebbuba. Ono mutamiivu munywi. Kale nze tulina omwenge omulungi. Era wano tulina omwenge omulungi n'abakyala balungi. Ono osulaana ekiro ffe ffennyini ffe anywedde mungi. Tombowa ono anywa. Sanyanga oli bulungi. Ono ye Sanyanga. Jjukira ono bamutumye wa Sanyanga. Yenze maama wo neebuuzisa buliza wetulaire naye nawe oli masiikini ewunya. N'akyusa. Okusooka alayika ng'omuzira. Kumbe kamweyogereza okalabi. Yenze Zen Sanyanga. Yenze kyana ali mu ngalo zo kamweyogerezaako. Twala eri oluluddo. Owoza bebi ono bebi nze mulina. Kati kumbe abasoose okulaba. Ssebo sooka otule wano. Ono alengedde waliwo abazze ate alabika abamanyi bulungi. Omukyalo ono Zien Sao Yang twalabye nga waliwo amuwa ebiragiro n'amugamba nti waliwo by'okoze mu kasoobo okozesezza olulembe lungi nnyo abalabe baffe balabika batuli ebigere ebiwera mu maaso. Kati ate baabano bayingidde. Abalabe be twogerako be bano abakolera mukama waabwe oli gwe tumanyi nga omulangira akulira ababbi ba bandits. Kati bo kye babadde baagala ye golden pipe ate bagirabe nga waliwo agirina ate nga n'ayingira wano. Kyokka nga kireka golden pipe babadde bagireese ejje wa mwana muwala Shen Yang. Naye ne gwe baatumye agidisplayinga nnyo ekiteeka mu mbeera yonna obulabe tetumanyi kyekola. Ne bamwongera omwenge yakitegedde agwagala nnyo. Kumbe baagala bamutamiize kagimubbeko. Ne kamujja neeyongera tojja gunywa. Ayagala kamujjako. Bano baguyita muzannyo. Kumbe ye omuwala alaba buzibu ku bantu bano. Alaba buzibu atambula alinga ali mu kibuyaga sabula tteke wuuyo. Omwana wono namwagadde boogera ku bebi ki. Kumbe ono tayagala kumala gawaayo ayagala kakasa gye bamutumye yeeno. Ate n'akala kanywa. Gwe ssebo ow'ebbaala twagala obe nga otereeza omuwala ono. Tereeza empologoma yo nga etabuse. Etandise n'okulya omuddo kumba bbye. Oyagala kubba obwedde obala bubbi. Gwe nnyabo ebyo ge wabimpadde by'ozungulula. Kaakati ssebo yali asazeewo afulume naye ono n'amugaanya obudde buzibye toyinza fuluma kati. Waayi mutekere ruumu. Kati ruumu ki gye ngenda omutegekera ng'ezisinga zajjudde dda. Wano obwenzi butandika ku makya kwenda alina kusuula mu yiyo. Omusajja gwe bazze okwagala okuketta naye nga mukubi era baafulumirawo. Kye balabye ekikulu kya kutwala lugambo. Erinnya bawulidde lya Wusongo. Waayi gwakulira famire gwaliwo nga baaba lwaki tomutuga ekiro? Kiro nedda. Njagala oyite abooluganda bonna enkya. Jeno Wusongo tetuyinza kuzzayo mawulire gagaze. Mune bambi musaasire ono agudde mu babanda bba wa nnakyala. Akazi katukakaabira ogwa mu bano babandi manya nti mufuuse bamulekwa. Mufuuse bafu. Omuntu nga bw'akulinnya ku kigere n'aba munnaye nsonyiwa. Kale akikoze obubi yandikubye oluyi bano babattabusi bali batta. Bannange ensi naye etaliimu mateeka emenya. Ng'oli ayagala yayogera kyasanze ono yakola ekikolobero n'agenda. Kaakati bali mumutegekera. Kati kali kagambye nti asule wano mbunno obudde bwe buziba ku kino ekyalo wabeera wa bulabe nnyo. Kati bamuteekedde bathaabu agenda kunaaba ku mazzi agookya ageze okulabika nti akakkana era ayongere n'okuwulira obulungi. Weetegereze. Naye nkulabula obadde nkulaba samyanga mukazi wange mukazi wo. Kamugambe nti ogambye nedda mbadde sinnakyogera mukazi wange nnyo naye era mukazi wange muuko. Okimanyi mbadde n'emyaka 3. Kati nkulabula. Nze nwanyisa n'amannyo. Ne bamunyola obugalo. Ne tudda eno. Erinnya lye erisemba yani Wuzo. Oyagala bameka 25. Ne bajja banywamu mbu banywamu ng'abooluganda okuva na leero baluganda. Kati ono buli w'omuwa omwenge kyonna ky'oyagala kkirize akikkiriza. Nkweni violence. Anywedde egiraasi ye neyono n'aginywa. Kaakati njagala oleete tusinkane bazadde bange. K'oli muganda wange tusinkane bazadde baffe tubagaye nze nazudde muganda wange. Kwene kyetaagisa. Nkweni sikikkiriza ntuddi mu lyato lye limu. Mbadde mulekwa ebbanga ddene. Nakula ndi nzekka kweni. Uyagala ki? Tuli baluganda. Kangende njiisa omwenge ono ye kaguyiisa. Ono najja mu kibaafu. Ali mu kibaafu. Kaakati ali mu kibaafu kumba akawala kajja ng'abaninja. Kati yawulira enswagiro n'abuliramu. Bano okumusuza wano babadde bagezi. Baagala kumunyaga. Ate empaawo yeriwo. Oliwa. Kumba ali mu bbaafu. Yagisitamyeko luuyi. Nasooka kakwata. Yagala kuleeta mitawaana wano. Oyagala kuleeta tulabo n'akaza mu bbaafu. Ono omwami si wa bulijjo. Afuuka busagwa nnyo ate ng'amaze okunywamu. Gwe demu, gwe mazale, gwe mazale. Ono ali eno aba akyali mu kusamuwe. Okwo si kunywegera ate. Gwe, okwo si kunywegera. Amunywegedde. Laba teke alina scorpion kick. Eyo front. Front batting. Akasaasira. Buli ngumi kaba tekasigaza bulamu. Ogenda okwetegereza omuwala ono ava mu bannaffe aba Black Dragon. Alengedde tatu eyaba Black. Eyaba Black. Kakati ono ye we yalengera yamanya bamusazeeyo. Kumbe ekigenda maaso yakakwata. Kalina ejjirita mu kamwa. Kalina ejjirita mu kamwa. Kakwata amangota. Kagala muyuza kundi. Kwe kukakyusa. Kati akayisizaawo. Gwe mazale. Sooka ojje wano. Tereera. Nze gw'oliko sigenda. Ejjirita. N'akongera. Kati yakakwata emimwa. Ono ali eno alengera ng'ekyawedde dda. Oguntu gwe nannyonnyodde naye ogwana guno empisa embi lwaki? Nagugambye omukazi nze mwagala wadde sinnamugamba kituufu nti mwagala naye era kati ku mutima gwange gwayuza. Kumbe ono ayagala girita agimuggyeeko. Bw'onoddamu okweyisa ng'ow'omu ttale nkusse. Era n'agiwanda muli. N'amugamba si ky'oyagala kiri wali. N'amugamba era babadde balina okireeta baafudde. Kaakati tolina ky'ommanja. Bw'onoddamu okunzannyirako ojja zigwamu ne kaswala. Ono tannabaako na kigendererwa kubba golden chi pipe eri. Wabula omuwala ono abadde n'amadde okugifuna ng'otannakakasa ye mutuufu era kwe kugijjayo. Ye yabadde yategedde ndi okumusuza wano baagala gimuggyako. N'agamba battiddwa Yelvshu. Tulina otegeeza abakodikota enkya. Naye yatuyambye. Oyo si golden man waffe. Ffe tuli ba Black Golden Dragon. Simanyi Golden Dragon. Kati ono abadde aleese ebbuba nga tannabuuza kibuuzo kyonna omulala n'amugamba nze nno mbadde ndi mu kalenda, abadde mu kalenda. Muwala ali mu kalenda. Kati omukyala yenna bw'aba mu kalenda aba tasobola kugenda maaso n'ekikolwa ekyo. Kati abadde aleese ebbuba. Kati bawulira olube. Omukyala ono mu kitundu bamwogerako abadde wa bulabe nnyo. Nga bumaze okukya musajja mukulu yakwatamu obubwe ayagala kukwata ku bukweyongerayo. Kali kamutunuulira. Ogenze mangu ly'essanyu lye kuba gyakoma okubeerawo kimuwa embeera ey'okubagana amameeme. Ayagala asiibule mangu mpa ssente zo. Ze mbadde nninamu. Kati akimanyi okubbibwa tekitera kuba kwa kumala kunyoola. N'oyo akusabye ssente zo ng'okimanyi tosobola mumpiga aba akubbye kuba oziwaayo okaaba okaaba. Waye Songdi amuyise Songdi. Ulaga wakwenyenda kunoonya brother wange. Nadde manyi tufuuse baluganda. Agenda kunoonya amawulire oba olugambo olutambudde abantu abangi abalumiziddwa. Kyokka ne ba Wusong Brothers be bazira b'ensi yeeyogereza kuno. Sanyanga yogera ng'obyogera oli sayidi eno. Ndeka. Kyokka ba Wusong Brothers 没有一家吃饭歇脚的店。 Naye omuntu era talina wanaawumulira mayiro 10 zagenda otambula akwate ku kyokunywa. 石台酒， Linda. 绿水不可干喝。 Tosobola gunywa nga bw'otyo. Nade nafunye ne ku bitumbuwa. 别亏待了。 Enjala we neeba ekulumye mune tukusibirira entanda. Laba eriiso ly'omukyala. Kaakati wano mu kumwemuulerako. Jjukira omuwala ono yakirabye nti omusajja ono talina kigendererwa kyakubba golden scroll oba golden pipe kati agimuzizza. Kubanga ano wabaddewo abagisiniikingako. Jjukira gaye mukama w'ekiro nti nno waliwo abayingidde wano nga leka gye babala ku ye. Naye yakireeta sola gikuluma nga oli bw'asobola. Asazeewo agimuddize. Ky'oba mukama yamugambye nti ono tali omu ku ffe, is not a golden man. Bava mu lwaba golden black oba golden dragon. Weetegereze. Mwana muwala ng'ajja. Kati ono talaba. Ye muzibe asiiba wano. Kale kumbe muzibe ono alinamu ekyenjawulo. Bandibanga balina kye baamuteze. Afuluma n'enjiibwa. Enjiibwa n'agita n'egenda. Obudde bukedde nga bwakinnyika ggobe. Enkuba etandise okutonnya, yasoose evaamu obuto. Kati etonnyera ddala. Eyakutte olugendo lwave wano. Kubanga yategedde kano akabuga k'abatemu, bw'okalwamu ennyo oyinza okufiirwa obulamu. Kati waliwo abuuza eno embwa yavudde wa? Nkeni ono. Waliwo amateeka agakola mu San Juan Valley. Omuntu yenna bw'ajja okukyala alina okunywa bawulu 3 okulaakulanya bizinensi zaffe. Kati azinywa mabaala gaffe. Ono wajjira. Munnange mukama waffe. Ono yabadde mugenyi waffe era yanywedde ewaffe mu bbaala yaffe. Naye kasente ke twamukozeemu ke kano. Olwo abawa akasente baleme kukola mitawaana. Otusiriwaza. Bw'anywa ewammwe aba anywedde waffe. Kati ani gwowa kano kano kakwota ka siliva? Alina okuyingira mabaala gaffe naye anyweyo. Ate alina osasula tteeka. Be booluganda be twawulidde nga beeteesa baagala kumutta. Naye tebasobola mutta okujja nga bamupangidde era twawulidde ku ky'okuleeta eggye bamusazeeko. Kati enkuba etonnya n'okumutya bamutya. Kuba bamanyi si wa bulijjo mukugu. Amawulire gamuwogerako bubwe. Wuuyo. Wuuno. Nywa mu mabaala ameka? 18. Anywe mu 18 amabaala. Wanika bakwagaza kuyisa bubi tosobola malako. Nze nno nga sirina livansi. Ono talina livansi afazaali okwonoona okulemererwa ayonoona. Kaakati nno ono brother yadda bbali alabe. Ebimu bisaana kulengerera wala wadde okubyeyingizaamu olina kukkiriza bandi bebikunyumize. Waliwo ebibaawo mu nsi muno ng'olina kunyumizibwa ku byo. Ne baleetawo bambi kasitoma. Tukuleetedde kasitoma. Wabaawo walagi nga bamutaddemu omunaanansi. Bakuwa walagi alimu omunaanansi. Kumbe batemu. Bategedde tasoboka. Mulwanyi namige yali mulwanyi kati mu mabaala abaweereza omwenge. Ndowooza baagala mutatamidde. Ono tatamiira tatamiira tatamiira. Endeku bagitutte batemu. Ate omutemu abeera professional killer. Bandit. Tunulira. Songu. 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 Ulira ngumi kuvunza. Maama teyaganyizibwa kukaka bamunadde. Inwards hook abali ebweru ne batya kwesega. Ye wedda tubala mu ddakiika 10 aba awedde, kumbe mu ddakiika 2 owaffe awedde. Bamutya ne bamuleeta mu bbaala endala. Bamuleeta mu bbaala endala. Kati nga waliyo dimbuka. Kitabani kyakazo kye kiri eno kidimbuka. Efirimu egenda maaso, weetegereze. Tojja kunywa. Wano ewaffe tojja kunywa kuba bakuŋŋambye buli wonywa otaama. Kati sijja kukkiriza. Dimbuka yasooka mu bigwo. Dimbuka yasooka mu bigwo. Wuuyo. Wuuno tunulira, weetegereze. Maama. Wulira essavu. Litokota linga eriri mu mukoka. Ono wasi. Essavu. Omuntu ogw'amasavu buli wabeera omunafu abaako ekimbe ekimubala. Abaako ekimbe olaba kanyuga bamukwata nga ssanja, bakwata nga ssanja. Nasobola ono. Apu. Dimbuka ametamuka. Kakati bayasizza payinta esooka n'ajjayo ekita. Tonywa baŋŋambye bw'onywa otaama. Abadde yanywedde. Weak point. N'agamba muganda wange yekka yasobola okunnemesa okunywa naye gwe tosobola kuba toli muganda wange. Dimbuka bamubumbuludde. Ekyagenda maaso. N'ayingira ebbaala endala. Mwetegeke nga bwe twateesezza kuba tumutega mwenge. Anti bagambye Dimbuka ajja omusobola naye yasuseeyo dda. Kati ffe tukoze tutya? Ekwata yategedde abaguweereza bano be baduuyi namba emu. Bawoza mu buli bbaala ojja kunywa, ye ali ku kimu mu buli bbaala nja bakuba. Akaana ne kamulabula. Akaana kali kalina nnyini engatto. Kumbe leero babadde bamuteze asidi butwa. Mumutte ng'amaaso gakyambalagala. Omwana yamutemezaako bubadde butwa. Let the action take control. Tunulira, weetegereze. Tabu miwunyo gudde golden pipe. Golden pipe tojja kumanyira awambye mwana. Nze nja kasala. Nakwata chopsticks masa abiri. Muzibe bafulumiza bweru. Muzibe ali bweru. Ono n'afuluma n'omwana. Afulumye naye. Ate akyanywa. Abeera very unstoppable. Once he is drunk. Nkeni nze gundeeta ekikeeto. Ono brother Song D ali eri. Omwana n'amuddiza jjajjaawe. Weebale kututaasa, ataasizza ogwasoose ne guno okyataasa. Weebale munnange. Babayi ne kamusiibula. Kamusiibudde. Ekibuuzo kiri nti avaawo tebaagala muganya kuvaawo. Wadde alemesezza ab'omunda bamuleetedde obusaale. Yasooka n'abalaba obusaale bonna n'alaba n'ab'ebijambiya abali wano. Akasaale akasooka yakwata kimeeza ekyali awo. Kuba ono ensi ng'aginnyise. Mumutte ng'akyayokya. Kirindi kirindi agwa yatuula. Teke teke. Akasaale. Akasaale kakuttewa wano bannange. Yadduka misinde brother. Kino kyamuggyako waya. Simanyi bano kibatadde ludda wa. Omusajja gwe bakubye akasa. Mugenda nammwe mulaba mulaba. Mulaba oli ejja ate mutunula. Eyabaleese ndaba yabasindikayo yagambye olutalo lugenda kuba lwangu ndaba ng'olukalubye kati lugumu nga ppeera. N'alumba laba olulumba. Laba olulumba sadidda. Sanyanga yuno. Sanyang. Sa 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 sa. Kino ekiri eno. Simanyi bwe nkinyumya nkiva wasemba wasooka gy'olabe. Mbu Songdi ye yamuyise Songdi. Kyokka amuyita Songu. Ogenda okujja bw'atyo ogenda okwetegereza. Eyagenze okukola olugambo abadde amanyi agenze kuloopa nti ono awedde, kumbe be bawedde. Yamusanga amaliriza asembayo kwenniga oli muzimu. Bamukubye akasaale naye akyatambula. Nkwe nti wantaddemu kino oyagala kundeetera buzibu, n'akisuula awo. Akitego tasobola kiprotectinga, singa abadde mukazi ono nga yakiprotectinga singa mufu. Akwata kuba atambula yaddaka agenda. Agenda kati nno omwenge ge mafuta agamwongerayo. Muyinza mutya okuba nti ozze wano? Nze siina banditi gwe ntya, ebikunembe byandintiisa abakuvumye. Omuntu ati alimu atya okutya kibanda oku ntikko top boss gang. Top gang boss omumanyi, twakutegedde egwe Songu. Mulangira bamukazaako lya mukinjaagi, tomunyiiza n'oba mulamu. Yegwe yevusha. Omanyi ani atakumanyi? Omulangira Songu blood. Tukimanyi olwanyisa Song dynasty. Kati abamu babeera balangira mu kyeyita nga baagala kuwamba bulangira. Yegwe mukinjaagi namuyita erinnya abakwatirawo akasaale okukyuka ati ku sipiidi ey'ekitalo kalina sipiidi. Kati wenna byekyanza oli tavuddewo. Ono naalinga gwe batakudde obutakuzi. Yambala ku ngoye enjeru, yambala ku ngoye ezitukula. Kubanga omuntu obanga engoye z'oyambadde olaba yena ayinza oziraba nga ezitukula naye nga kuliko amabala. Tuba tuli awo. Kiki ekiwulugumidde awo? Kwata ssebo. Amugambe yambala ku ngoye ezitukula. Abantu mbala bakuba ebikalu ne banyirira ne balayika bulungi naye baba tebatukula. Kijjadde kimuyodde ki? Kimukoze ki? Kibadde kikyo ye. Kibadde ye kikyo. Kimuyodde. Bosi wawe mama Sumani. Bosi. The top gang boss. The butcher. Muchinjaji. Tonkube nekiza mukalu. Kiziza mukalu. Gye yava gye bakuba obusaale. Mulimu abantu abeefuula abagumu naye nga mu bikolwa nga bino bayogereza ebikolwa eby'obutiitiizi. Obusaale baabukubayo ng'abalina ka factory mu mugongo. Nti ne we bugwawo. Bosi ayagala nnyo okulaba, ayagala kumanya buzito bwa nduulu mwayimiridde. Kino kimuwa omwanya okutandika emisinde ng'ayina namba emu. Yiyo! Yino! Agirabye! Bukyanga lubanga lwa mindi omugagga tebamuyuzangako, omugagga bamuyuzizza. Kikuba oluyi. Yiyo Tiger. Feesi yange maama, babadde bagimpa n'ab'omuluka, nze nina kafeesi k'ababebi. Maama! Banfudde ki kino? Ennaku z'omusi ziba zizo, ez'omubbi we zibaana, n'ez'omutemu zikendeera. Kati kino ekiguddewo ntiisa. Baali bakambwe nnyo ku bantu bannaabwe, si ku nsolo eyigga tayiga enkambwe. Ne bajjayo omugagga, ne bajjayo omugagga, mujjawo omugagga. Tuleeta ntambula, bamutaddeko omugagga, mutaddeko omugagga. Kaakati laba obukambo bwa Tiger. Laba obukambwe bwa tayiga. Okumanya tayiga eba ya mutawaana. Abasinga bagamba nti empologoma, lion is the king of the jungle. Nene lion bweraba tayiga egitya, kuba egisinga mu buli kimu, endurance, mass. Oh! Nkambwe nnyo, nkambwe. Eno embalaasi agivuga ejjula kujongera, singa yali yajjiya singa mulimu endala. Bw'ajja kulwanirira mugagga bakwongeze omusaala nga bakuluziza livansi yeruma akalidde akaze onemesa. Ono alaba akasale n'akamenya. Ono nno naye aliko ekibuuzo. Kati weemala okunyiga oli bosi yayiseemu nejja nejja yafunzizza bali nesinziira naye oba olumba musajja munno ono atenyeenya kiki. N'asooka akwata oyo oteesaki oyagala kukola kibi kibi obala obala misinde nze nnyinizo nerumba. Laba olulumba, wetegereze, wetegereze, wetegereze. Tayiga emufunye, emevunya, emehanya, emehanya hanya. Kale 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 kale, etabu obudde buzze ku bunnaabwo. Emisinde simanyi oba gikyayamba. Yali mufumusi mulungi naye tayiga ng'ereega lukoba. Yawetera wano ku muti nedda gyava okuba n'ebigwo alengedde omuti ebadde asiteefuna livansi owalampa. Kumbe tayiga ebayanjala eba ewalampa n'erinnya kati akatono. Ono ataasa bulamu, ono agiwadde obuzibu. Yatambudde n'endeku eyakenge kali ketu kati yayasa endeku wala gye najja agiyingira ebibuno. Onkoze eki tefunye etandi kati yagiraba nga akenge kagikutte n'agirumbirawo n'agirumba n'agipakira agakonde wala gyali ku kicwa waki gikuba eŋŋumi agala girunguuza yagifuula okugiraga ni waliyo bakamenyo. Kati ate ebisolo bino byezira muntu kubiyisaamu maaso. Ago si maaso, bakiyisizaamu eggaali. Egenda maaso kiki nti tugenda maaso. Weetegereze, tunuulira. Yagamba ontaasizza leero nange ŋŋenda kukulekera obulamu. Abadde afudde, bano babadde bagenda mutwala kanywa. Namugaa nandibadde nkusse n'angalo zange naye sigenda kutta nga naawe bw'otanzise. N'agijjako amaswiriri naye wulira nze bwe mba siina mwenge siba na ssanyu, mpisibwa bubi era kintwalira ebizibu bingi okulwana n'ekibi. Etiddemu oba omuntu akukola ebyo byonna byakoze. Musajja yazze atambula bwantoogo, kati wuuyo takyatambula bwantoogo. Ebisolo nabyo biyiga nti ono sijja musobola, wabula gabadde maanyi. Kati mu bano waliwo eyeefudde omufu ate nga tali omu. Maama, emiwunyo gikufuula okulabika ky'otali, emiwunyo gikuleetera okuba ng'ofuuka ky'otali. Weetegereze firimu egenda maaso. Baba baagala mumaliriza, waliwo eyayamba. Ogenda okwetegereza nga Samyanga muwala jjana nalulungi w'oku kyalo, kati ate ono yagwa eri si bukoowu naye alumiziddwa byansuso. Kati ne bamukomyawo mu Sanyang Tavern. Ono akaabira muganda we. Ngensongdi ofudde oli muto maama. Kumba akaaba kungulu ennyiike munda musanyufu anti babadde bavuganya ekiwala kyamugudde kisa mulamu. Omuntu nno naye gw'okaabira amaziga ag'okusiibula. Kati yalaba nga ate ono okuba omulamu kimumenya omutima. Wali obaddeko ne mukwano gwo ng'omwagaliza kufa. Naye nga bw'afa ojja attema omulanga abantu bagamba bambi abadde kyaliwe. Kumbe omulanga gw'abadde akuba mponya essajja. Omuwala yagwa lino. Amujjanjaba amufaako mu ngeri gy'atamufanga. Kaakati nno mbu yatobye ne gundi. Kati ono ssebo ateekeddwa okuba ni muzibu. Yatobye ne tayiga n'amugobawo agende amukolera ebiyamba ku kujjanjaba omulwadde. Kati omukyala ono yamutunuulira omusajja ono tali only strong naye era ali strange. Yasooka muyita beega naye omuntu oyinza okulowooza ndi buli lwakutunuulira gwe gwafa nedda nga ye ali ku birala. Kati tuba tuli awo namukadde n'alumba omuwala n'amulega enkaka. Ono ateekeddwa okufa. Bingi by'amanyi ebitukwatako kati. Yatuyambye okulayika nga asanyawo abakyamu bonna ade batwetoolodde. Yelvishu yabadde amusse. Kati aba Golden Dragon simanyi Black Dragon babano bafunyemu obutakkaanya. Omuntu ono yayambye kinene ate ono ayagala musasula na butemu. Kyekireetedde omuwala ono okubatabukira bakama be. Ekisa bwe kiba nga kisasulwa na bukyayi then kale bwe wanaabaawo ekigenda obubi mu kaseera kano gwanaaba bireese. Ono omusajja tasobola tulyamu lukwe. Nzeyi n'atambula nadda muli. Mu myaka 3 leero lwasoose okuleka ndi tamugondera. Tamugondera. Leero aganye omugondera. Kaakano omulwadde adda engulu. Waliwo ku mwenge walajja waliwo walajja. Najja amufunire walajja. Emirembe gye walajje. Kino kye bayita overboard drinking. Anywa nnyo ekisusse. Walajje mulungi olaba nkuba akabejjagalo. Nze walajje ambejjagaza sitera musanga. Walajje amuwunyira akawo kalungi nga perfume. Nsonyiwa. Nkwene ekyo ekintu kye nakuyita luli. Ensi eno oba ogitambulamu ebintu bingi ebikusoomooza era ekuwa emitaana mingi. Nenze ndaba oyagala nnyo okunywa. Nkwene muneegi byanviirako okunywa byawala. Bazadde bange bafa ndi muto, muganda wange ye yankuza, yampa buli kimu era yambeererawo. Ng'ayagala nnyo okunfumbira bukeeke. Kati ssebo yamuleeteranga amabeere g'abakazi kubanga omwana yenna bw'aba muto kiba kirungi, it's advisable omwana omuto okulira ku mabeere g'omuntu. Kati ebiseera ebisinga oyinza okwebuuza lwaki abaana b'ennaku zino bataamuufu nnyo, mubawa amata g'ente. Amata g'ente ag'omuntu omwana ava buto ali ku ccupa y'amata agenda okuyingira kabuvubuka ali ku kimu kutomera. Abantu abatakyagira omuntu mukulu alya muddo kikinga kyavaawa. N'agamba nasala nkozesa ebikonde byange okuzuukusa abantu abatamiivu. Bigambo byo birimu amakulu tunyweremu wamu. Kati yambuuza ku namukadde amanyikiddwa nga Mao Cheng. Amaze ebbanga ddene nga muzibe, naye abadde wa kisa gye ndi ebbanga ddene. Bwe mbeera mu tavani eno mpulira nga ndi mu ssanyu ekimala. Naye nina kye njagala okumaliriza mission. Ayagala kudda mu Daikun abeeko b'ataasa. Naye olowooza bingi. Yagamba ekimuleetera okunywa leero n'enkya yeerabira ennaku ey'embiseera eby'emabega. Afazaali n'amalako olunaku nga musanyufumuuko. Kye kimunywesa okumukumu. Naye ate waliwo abatamiivu, kwegamba mulimu abanywi omwenge ne gubajjako ne waya zaabwe. Naye ono ssebo tegumuggyako waya. Kakati ssebo tekalanisa okumwekolezaako. Ate ono ebyakabugumu ebyo teyabiwulira nnyo akabugumubugumu. Queen weebale. Ogambye ki? Kati ono ajja ayita Saniya ng'akomyewo. Ye lwaki oluddeyo? Nti omusajja atunda eddagala tabaddeeyo. Ye omulwadde ali atya? Songdi. Kati ne tudda eno. Waliwo omulwadde w'ebisago. Lumbe lumuli bubi nti lumbe eki yagudde mannyo. Yagudde mannyo. Lengera bulijjo ogamba olina pulaani ey'amagezi. Kati pulaani ey'amagezi baakuyuzizza. Tonjogerera. Kale taata alina ebyokukola. Yaŋŋambye byonna nkuzzeeyo. Kuba otandise oswaza famire yaffe. Ogambye ki? Brother, mumpe ennaku endala. Pulaani yange ebadde etandise okukola 1%. Gwe yebicu. Oyagala bikaseera okulwana obe nga gwe gwe bawaana otwale credits zonna. Mumunyweze. Yalemereddwa tayagala kukkiriza, tulina omutwale wa taata. Kati laba omulwadde. Mwagala kunswaza. Yatemula baganda be bonna ebyo ne munne. Ebyokuwoza bibye. Mwagala kumpaabira. Kati abantu bedda balinga weird. Ba protectinga nnyo ekitiibwa wona kisinga ekirala kyonna. Oyagala kutta muganda wo wenda ya Nakalama. Tuba tuli awo ogenda okwetegereza. Mama. Waliwo Black Tiger. Ibagiyita Black Evil. Kaakati omanye ekiriwo. Ono omusajja yekatuma biwologoma bino. Era ekiwologoma ekyasoose kirabika kyatabuse butabusi. Kati ekyo kikolera oba ku oda z'ekirala. Yaleeta yiiyo Black Panther n'emutwala. Nja kugamba taata empologoma yakututte. Oli kinankani ku buyinza bwo bwa empeda. Olinga kibuloka mu kkubo. Kaakano banoonyeza tayiga ebabuze. Tebafunye naye waliwo kye baguddeko. Ki kye muguddeko? Abantu bafunyemu kalembereza obwana buzannyemu. Babadde wano baludde okulaba okuzannya kw'abaana. Lawsontu yamufunire ku ddagala ly'ensigo. Omanye ekiriwo kenisimanyi. Kyewuunyisa. Eno sitole endala. Tayiga leero erina gwe yadduse. Kankubuulire yagikubye kugitta. Kati olugambo lutambula mbu waliwo yakubye tayiga n'agimanya amalevu. N'amugamba abaziranga bano gavumenti be bayeetaaga. Bagaba mmeka? Gwe tebikwatako. Yegwe wase Tiger. Mumbulire. Ono brother wange Wusongo yagise. Wa temukkiriza. Gano sige malevu ama amarevu ga Tiger. Kati oli olwawulira brother we yase Tiger waliwo atambuddemu. Abasinga ano balya ku kulwana butemu na lugambo. Kani tukomawo mu Sonyang Tavern. Ono yuno bamutumye eddagala lya nkizi oba eddala li mu lugambo. Musimanyi muganda we yase Tiger. Baali babadde banyumya byabwe nti abantu abano abatta Tiger bwe batyo gavumenti eba beetaaga okuleka ni balwana n'abakyamu. Kyekiseera kituuka nga gavumenti ekyasobola kulwanyisa bakyamu okujjayo kuba bakozesa ba bounty hunters. Kati omulwadde bw'akuba ku matu ayagala kusiibula. Mbu muganda wa musubwa yeetaaga atuuke nga bukyali. Ate ng'omuwala ono obwedda afuba okuba ng'alaga keya yonna omulenzi ono alabo bakyusa ebirowoozo. Home is home. Home is the best. East or west. Bannange kati ate Wusong aba kyamuyita ogenda okwetegereza oluvuuvuumo. Laba baleese. Ono gw'ogamba eyamuzira. Mukama affe akulinze agaba ebirabo ku yase Tiger. Kati wobeera ng'oli mukwano gw'omuzira naawe oba wakabi. Era abantu abakabi lwaki baba babeetoololerako kuba nayo baagala okubeera mu butaala. Ndi mu kusiibula mwerabirira okuva kati. Mbassaamu ekitiibwa brother. Najja asiibule. Munange mulamu weeraba. Nze tonneeyisa mulamu gulabe simanyi teguyina maaso muzibe. Oli muzibe. Wusong. Kuba omwenge gw'obadde omanja gwonna nkusasudde. Naye era olugendo lwanvu n'ogenda okutambula kati ennyonta teekuluma oba enkalamata. Tompa. Wusong. Weetikke tugende. Waliwo abagaba ebirabo. Ye omuntu ng'agenze ng'abatabangako banne. Kati ate omuwala kimunyize nnyo. Kati ate kyanyiga nnyo brother oli kubanga omuwala ono amwagala. Ekibi ekiri mu kwagala omukazi n'otamugamba ke kaba ataako. Siyinza kwebaza kimala. Wana abantu adde tebakyatambula kiro. Njagala nkusse mu magye gange obe nga gwakulira infantry. Obugalo. Nze Wusong. Nze nno ndi mutambuze. Nze simanyidde byakukulembera magye na kubeeramu. Wusongo nga ye bamugambye nti wabeerawo akasente oba akasima akagabibwa oyo eyakutte Tiger kabadde anonye. Tuba tuli ogenda okwetegereza omulangira omukinjaagi. Kati kafeesi ssebo baakabisse ne bakakubako fira. Kafeesi baakakubyeko fira. Oli awo ssebo. Kankwanjulire ono Mr. Zhao ali nno mu ddagala lya kinnansi. Kati kumbe gwe banjula mbu ali mu ddagala lya kinnansi mutemu. Ono ye muzira waffe Wusong yalwanyisizza Tiger. Tiger Hunter. Bamuwaana. Nze nno sijja kufa be bamuwaana. Jjukira buli wamu ayagala kubeera mu kisooka. Buli w'alaba ali mu kisooka banga amututteko obuyinja. Kati ssebo ageza kulabika ng'amukakkanya. Yamubuuza kano akawalako kaliwa. Ono agamba nti tulina ba Tiger Whiskers omu kwendi ssebo bimire. Ate omukulu atamidde. Ono Wusong ali mu kulimba. Yefudde yakutte Tiger. Oli wano ssebo weefuula eyakutte Tiger kumba nimbalimba. Nze nga Wusongo sirina budde bubalimba, naye nsobola balikakasa kimu nti Tiger teriddamu batawaanya. Nga tetutawaanya nga kino kye yankoze zino zitanyonyogeze, olwo yanyonyogedde tuba tuli awo. Ssebo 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 w'ekitiibwa munnange, Tiger ekomyewo. Olaba Tiger eri abantu, Tiger eri abantu. Nsebo Lord Kintian, muzzukulu wange afudde mu kikangabwa. Ogenda okwetegereza nga yakabasuubiza. Jjukira waliwo Black Panther. Ekibuuzo kiri nti ebikolobero ebikolebwa abantu okuttibwa Tiger ze bagamba Tiger kyebatta. Nziriza omwana wange, oli eno weewaana nga bwe wagisse, etuyuzaayuza eringa eyuza amasuuka. Oli mulimba, oli mulimba, gulaba ogulimba. Ne bamusongamu enno omulimba. Tiger eno eyuza abantu, terina mutima na busaasizi. Kati ssebo oli wano okola amawulire oyagala kutubba. Jangu munte nammwe. Mpa omuzzukulu wange miyakuwaata. Bamuyiye obuyinja. Jjukira ono twale waliwo Tiger emukkiririzaamu era emugondera, oba yeeyuza abantu ng'akikozesa nga tool, atera ayuze n'okukakkanya ssebo obwakabi bwono bw'afuuka, anti ye taagala kumusinga. Katukwate kubo tugenda okujja erudda. Ono yamugaa tugende. Ki ekikulukuta? Muzeeyi bannange. Omuwala alumbiddwa. Ebintu kati bivudde mu muzannyo, bikyuseemu. Muzeeyi mufu. Mukatwala akawala, akawala ne bakatwala. Temunzita bambi. Musajja wattu Sanya bannange. Mokyai yamuyita Mokyai. Bamutunze wabi. Mokyai yayita Mokyai, yayita Mokyai. Oyo musajja tugamuwedde. Naye kyonna mukikole ekyokumpisa mu lugaayo, naye temugeza ne muyisa olugaayo mu Sanyanga. Ŋambye Sanya mumuleke agende. Baasalaasala ono bukyanga lubanga lwa mmindi. Yali agala fuuka wa kabi, yegaganule, yeeyayamula alwanirire omukazi. Ennyumba baagikumako omuliro ate seemu. Kaakati olaba abasajja babandisi bano kye bakola, bamaze ebbanga nga batwalira akatawuni kano kakuuma nokafugira mu fiya, nga bakasolozaako omusolo ku bizinesi ze batayambako batuuze kutandika. Obwo buba bunyazi. Omusolo nga tolina munnamateeka, era bano balinga bayeekera bawamba akabuga nga bwe bakasoloza omusolo ebigendererwa byabwe byakubanga bakulembeze. Kati abantu baali batandise obutabatya, bo tebaagala muntu aseka. Era abo bonna abaali bakkiririza mu musajja ono Tiger Hunter ng'omuzira babattabusi. Bagezaako okuddamu okuliyetingawo fiya, kubanga bakimanyi society bebeeramu fiya eba efugika. Kale no Mokyai bamutta. Musajja mukulu agenda otuuka Wusongo. Wusongo Teyaleka munu. Brother Chai. Brother Chai. San Yang. Tasa San Yang. San Yang atwaliddwa. Nansuubiza ekintu kimu. Kyogenda kutaasa San Yang. Era we naabasiryo ojja mulabirire kwe ntoyogera bya busiru. Mulabirire nga mukazi wo kubeera mmanyi ne bwe nfa ojja mutwala kamukwerumu mu bulamu. Kuba bwe naafa n'omwewo oba omubbye. Mmanyi oli muzira mulungi. Munnange ogwana omukyalo oyo nze atasobola kulwana era nze gwe basoose era olaba nze ŋŋenze. Obadde tomanyi linnya lyange naye ye nze Liu Maukiao. Njogedde bingi mukazi mukuwadde mu lugendo omusigaze saagala ogayisa mukuwa ate otuuke obbe mubbe wuuyo mukuwadde era mukuume munaye ng'owuwo. Brother Chai. Liu Maukiai is a goner. Mugenzi akasambi akabakuli. Ayisaawo. Ekibuuzo kiri nti biggwera wa? Bayokyeza tavani yonna. Ate abakozi b'ebikolobero weetegereze baabo. Bw'obanga tolabangako mutamiivu anyiiga, ono yakulira mu bugubi, bazadde be baafa bato, brother we yamukuza, yamukuza amulabirira. Brother we okukuza nga gw'azaala. Ogenda okutuuka. San Yang bamuleze enkaka kwanza. Kati ate ng'alinako n'ekiwundu eky'effumu. Nkaini gwe bagwe bayite omuzira. Olinga alakimanyi nti wano omuzira ali omu. Lwaki wassa abantu abatalina mugaso? Sole abatalina musango ate nga nze gw'olinako obusungu ndi wano gw'olinako akakuku. Nkoyi teriiyo nze naawe. It's only one can mean. N'amugamba wano tewaliiwo gwe balina kutya na kusinza okuggyako nze. Kati abantu bwe batandise okwagala n'okukkiririzaamu oba onkola bubi. Kati oba ofuuse road blocker mu lulyo lw'abalangira. Wegendereze! Abadde amutegekedde engolo. Omwenge gw'ayagala ennyo abadde oyagala kunjokya walajji. Oyagala kunjokya walajji? Ebyo bye bibeerawo bw'ogezaako kulwana ne kabaka. Kali ssebo yeeyita kabaka. Abaamulumba. Abaamulumba ogenda okwetegereza tayiga. Bulijjo alina tayiga gy'atuma ku bikolobero bye. Kati tayiga eri ne w'olaba wuno yalinga eyamuleka era n'emutaasa. Waaliwo ekigendererwa. Si kuba ni batwala tayiga zonna ni za bulabe. Waliwo eyalinga eyuza abantu n'ebatta. Yeeno entuufu. Ky'oba olaba eri yali ebayinako obusungu nayo. Yiyo. Black Demon. Black Demon. Kaakati nno olutalo bwe lujjamu tayiga ate nzito ndala ndala muko. Olutalo lwa tayiga ya busungu zino zibayita eza Sabertooth. Sabertooth tiger. Ey'amannyo gaba gali offside ogiraba. Tuba tuli awo. Oli eno okola bintu oli mukwonoona bwonoonyi oleeta buleesi fujjo. Eno etayagala ddalu nejja. Brother Tiger. Ky'oba olaba obwedde agamba yalagenda sinkana muganda we. N'ono alina amukkiririzaamu. Ddamu omukwateko ndabe. Laba olutalo. Kati tayiga zeetwala. Kyekyokulwanyisa ky'obadde nakyo. Akameme kamukuba. Mulwanyi. We can't deny the fact that the guy is a super tough warrior. Ate butcher, muchinjaji. Kati bagowinze one on one. One on one. Wewe. Kagala mumaliriza super quick. Kuzaawo kitiibwa kyakwo. Kaagala kuzaawo kitiibwa. Kaagala kuzaawo ekitiibwa. Bas! Tayiga zeeyula. Usanga! Akaguwa kakutta omuliro. Omuwala bagenda mukoleza nga kyoto. Bagenda omukoleza. Ekakutuka. Wakwatira ekiso. Jjukira mulwanyi. Yakibaaga. Mulwanyi naye akibaze mugongo. Ekibuzo kiri nti kanamusobola musajja nga mutendeke. Musajja nga mutendeke bano bakali baboowulira balumira mwoya. Oh. Yepampaliseeyo katono. Wano waliwo abakyafaafagana mpitaako. Black Demon. Olutalo lw'ebisolo tomanya ddi lwaseka ddi lwanyize. Akayodde. Akayodde. Paka kutaka. Kakuba ne kamusala. Mutwe. Firikiki. Ebintu si birungi. Ndabanga ebintu ebitali birungi. Ebintu si ndiyo mzuri, not at all. Yagamba mbu si butasobola kwasa jina jinja. Ono bwemba ji lijji lya njawulo. Kakasa ejitujja litema. Ono yakwata ekiso akikutudde. Ayinako ekitundu, ono ayinako ekitundu. Saba okubaagangana. Yakabaaga bubi, akamutunga n'akasika ebiviiri. Akuba omutwe abateke. Eggi likalubye erifuse. Eggi lifuse enkongolo. Eno tayiga zetta. Laba olutalo lwa tayiga. Laba olutalo. Oyagala nakunjokya. Oyagala kunjokya. Engumi etabuse. Ndabango bakutomera. Tayiga yakusabula oluyi kukabababa. Okuba n'empi ssebo. Genda mumuli. Eno sabertooth, zino sabertooth tiger. Wala jayiika. Najja. Olutalo obwedda we luli naye nga tewali byakunywa. Ono bamubaaze baaze obwedda kyati omwami oli butafuna mukisa kunywamu kati ate ndaba anywamu. Ekitegeeza oli afuna obweraliikirivu. Afuna obweraliikirivu. Agwa ddalu bwagunywa. Andike. Tebiba bigambo, biba bikolwa. Eyo engumi ya Sanyang kumutunga kiso. Ii kati ate eyo yani eyo engumi ya Mao Shai, Leo Mao Shai, brother we. Omuntu yenna ng'oli mu position ey'obuyinza teri atakwatwako. Ate n'eŋŋumi y'abantu bose abatalina musango, wabula yo yambala yanjawulumu, ekitegeeza bangi batutte. Kale omwana talina musango, talina gwavuma, baluto bakubeerawo n'otta omwana w'omuntu. Shani abadde gamuwedde, naye ogenda okweregereza omukyamu ateekeddwa ku ttaka. Akyasituka nno. Yenze mulangira wa Dalial. Nze ssebo nnina kye nnina okukola, kye nnina okuba, kati nga sinnakibeera tosobola kunzita. Nkoye neyogera ebigambo ebisiiwa. Okuvuunya. Ogenda okwetegereza. Yamugamba ni ale gubadde mubi nnyo n'okusinga beast. Era golden pipe ne bagiraba. Nkweni wa Tigress amuyise wangu tukwate ku butobiki nga tuva wano. Kale bugenda okuba ni buvuddeko eddiba. Yawulira nga ayagala kusiibula. Ekyalo kifuuse safe. Oba oli awo emitaana kadde kikyasobola kuddamu kuba. Abadde baleeta okutya wano si bakyaliwo. Nzirayo mudaikun kuzzaawo tavani yange. Ayagala kumusiibula kuba wano wewaka. Naye awulira talina gamusiibula. Wali osiibuddeko omuntu gw'otayagala agende. Watya ne tuddayo ffembi. Nonyambako munnange era munnaye tujja kwebaza. Ayolekera mudaikini era balina okuleka ne batuusa ne gundi eno golden pipe. Abantu bangi abakyalina emitima emibi egibafumbegetedde mu mwoyo. Wabula Wusong akyalina ogenda maaso n'okubaako balwanirira abalala. Wusongo banaye ensogi na mwoyo, naye nange mu nsi eyo nnyinza obaako wenja. Omukwano kintu kigazi era omutima gwa Wusongo tegusobola kujyamu mukwano. Abantu abamu baliwo kufaayo naye si kwagala. Kati ebintu bino bibiri biba byanjawulo. Wabaawo omuntu ng'amanyi okufaayo naye nga talina kwagala. Kati kyakaluma nnyo. Jjukira akagamba bw'oba oyagala okwerabira ebyemabega nywa. Kati ssebo kasalawo ne kanywa ne keevaamu. Ebintu by'abakyala ogwa ku oyo nga talina mukwano olina okwevaamu. Yamusaba tuleeyo taratibu lubala nnyoso. Tulaba omukwano we gutaddamu ne gumera mu ye. Amutaddemu ensigo bw'aba ddagala. Amutaddemu ensigo. Weeramirire. Kwata ggwe by'onoonywera mu kkubo. Omanye ennyonta erumira mu kkubo. Ng'enno weerungiye. Kiki nti gwe basse lulungi nga bw'olumya banno kabagende. Kabagende, kabagende, kabagende naye kale. Naye era munnange agoba tabulwako kyakusuula. Amusuuzizzaayo eyo. Amusuuzizza olunywegero sadidda. Mugala wayi, mugala wange, mugala wayi. Yatunula wadde awoza mu nsi ye temuli laavu naye omwana alina engeri gy'anzikiridde omwoyo. Naye era sijja kugenda nze nzize eno. N'akwatako oyo eyongereyo. Kubanga ebisanyusa abantu mu bulamu bwabwe ate mu bulamu bw'abalala tebyatondebwa kubaayo. Yakimanyi okwagala tekulina kuba ku sayidi ye. Kaakati nno engeri gy'ali mulwanyi ye brother gwalina okuba naye gwalaba yoyo. Brother ja tugende tunywe naye yagiyigiriza okunywa. Tetuyinza kusukako wano. Ebadde Tiger Hunter, tubagala nnyo benna ata Uganda yonna eno ebitubeera bise akuume.